mukazi nerimba kale banange chichizibu nyokola abajinga je bali abemmeme nene iyange ngozi mboji fuge fuga newe akasamba lyanda bwinjokoma ndoko bakazanti nakuwanyo kale ndoza jali migonga mulinumwa niete mabyanjo anjo ashokanda bi we kujane donde musasire nalise jitegede tindidira atira mungeri mbyezi swazisa Mubandi kwa mrogo inya mbunzita Yogera jena kulia konga tekali Kusinga lumbu nye wifu insonye wasebu Kuvere mchala salira totia Mubandi kakasiza wimbandava Kano sima dudu wali wantuma Munange pisira nakulandava Ndiyo mchali kalinzi ngali ukuru Laba wenka katajonfu kenume Alichali kalibu polio natutu Yengoli wairoti andiate kuru Obo wairiza nyevita gambika Narota nendibuza antio wanyabu Wabaji wa mutichi sima nyinkoba Mbwatava mulanji ndio wafiga Yeso woto semwe kula kukula Nakula bandi mwana lava yonkuze Gwewe wabera wulicho kanyabu Visira yadamu watike sige Inzi mkula mbalinda nyambu njige Visira yadamu watike sige Inzi mkula mbalinda nyambu njige Kwanza mbaguli zono kankale mwenye Nange suja mtide kalive kuru tunazo zumba Kumutegeza chenjokola Chicho kumugeza kememe mponi Nga womanya bachara ntiyonkula Tidia kiririza weri ngambisa Nono ya soka na zamu ikabiyo Inze nyako mulamba ruacho mpema Konze nyawo nino musiri na njolo Mumanyi nyosi kwanza ranyavu Koye mvuvu kakweto nse sakali Yengo line vigambuto vifanana Konze wenje wenje siri na mkumo Kuvindete dantu tenia Marute sakavulu njimpite yonkola Wemba mfunyaka sera jari nkumu Yari kuru ulu njika buatu funga Na ye muganda wangeri likekolo Liyari na namanyi tuatesebu Merie ntungo jeti kubo wera Konze balike yere yonti ndiye nkanga Asite nkanga ndivota lio nadeni Mantandiko kukumbo mwario njiri Nagenda kakasubu te wali andava Kera ne mungu vayo vayo nsotia Nagiranga nendi wana mumbozi Ndiyo wange pirisiro ulishimi urabwe mbandava Nadione limimira verisike ntama Choka woto ganza kumokadeto manyana Kumulinde nchajanja bategeze chante ngula Njati ukufuru menju nesendava Onze kambulinde uzive ngandaza Kwekuta mumbi kuntane nanama Bane garamiriza na mpita sebu Nyangwe nutwe kubie mkujifana nyi Onza wikubazati ya kuyendava Baba mununga bayenjera batayita Tute chitu kubituwa manze kono Suliza kumulongo choke naku Kuru otu suvizi kwa muna kusatu Kaja kubama zoku nazarete kubi Nangewe uungera nijansutia Zireye kamu basubu katiri andava Nakuwaita onyani nyambara Kendendawe kumulonge meme numie Nijide ni kuruvuta ruafumbira Kwentuka na musizero ruamara Mkaja yokubi za fanda kawetu anyuma Narawa pisira mujifana nyi Ononga simu charanguri nyavu Ononga simu charanguri nyavu Ninyavali muru ingo mwembandava Mifana nyibirunji upie kubia Nimweraba nimundome mune kaneka Chebatu kubecha fashion lishanyuma Suti chafa mkuba wateje vachinaliza Pisira ye ya chitangali okuru Ningo musukuru muru virizirui Nachawa pirisira mjifana nyi Nemanyane wena liete vikalatuse Konze lwa lero lwenjokoma Mbeku
mukala tanswala ndaba olwo tetwanyumya na nnyo ne nsiibula. Nyazalu atukwatagana bujjano mwagalwa Pricila amafudde ekyokka ennaku olwo nali sikyatya nti obandabwa manja mmeketa bintu sosankoku manja mmeketa bintu sosankoku ba Pricila mpita mwami nefensonyi kanoolumu nsirika nga atawulidda mpita nigawala gagaguuda gonna kale nga gampita lya taata mugonjebwa naye luwumba munju omungojamye enjanfuna endowooza mbutanwa kale ndi wekema ku baana bano bampola ndabeko omumugeze kaganuba obakkirize nga nti biki bandaba munnange wengezaako awo ng'akema ekiwala nekintegeeza nti owo kale naye maama bwantegeera obeera onzise onza anaabimanya atya kyokka sisi tufembyaniwe olugambo obw'oba olaba ekyo kibeera kyama tewali anyega alutandika nga kwebba mu bufufufu wesijja bategeeza temunnangira n'omwoyo neguvaayo ewa pirisi ngantuusa lwalangulireyo empali ngantuusa lwalangulireyo empali mumanyinze mugukweka atonzanyisa nimutendeke mu kigambo ekyo lazima sikwebeera nnina kyennoonya kale. Era bwe yandimyako ndi owansobye nakwatibwa obusujja nze nabodi nempulira nga n'ensi yonna entamye eryawa Pricila ne ndittira ddala nanjigga n'abivaako namukoyesa nantumira ku baana n'olumu sise genda ogambe kitaawe ayite yandabe nga sise tulasambooza era olunyuka ngaddayo okumutegeeza nti oli ambuze olubuto terulutte lwetumbula ne lutuuka okola bw'abantu bw'abaayita babifuuye Pricila nti nga sise afaanana ali nenda mutunuulire bapirisa afuna bakyala ne sise ayitwa ayogere ennyinitwa baliwo embuzi bagamba kwererejja nti aninnyabo nga sise amatama nti ng'alinga mbuzi kobo tukwate ninza ayogera ennume ne budda ku bunnaabwe ndulwebuzi temugitaleka njogere ntya okkubwa nnyinitu lyemubuuza ye taata amani balinga abatawulidde kwe kuddamu ne babuuza lumukirindi nti alinnyabo bwe ye bwe mbagambye simuwayira nnyini tulyemubuuza ye taata amani abaali bajagaladde ne bakkakkana baafulumanga omwomu baviire embaga ekigambo gwali muggo ogumenya enkizi kyawolomya Pricila asuula enjuba nga bw'oyita mu luguudo ng'eryagoma okakasa bw'abikiddwa nnyina yennyini kyekyadda ku miranga awooba olaba watannakitegeera nninda gita mmala okugitereeza tweyongere. Busungu kyeyalina okukola kuzaalogoka mwana oli sise nagenda neebala omuganga n'obuko sinze ennyo kakuzaala ndina mugyawo sise yaddamu oli maama lwa bugwenyufu lwaganza yali kalenzi atakusaanira
Kale yandikoza atyanga atandaba Mane size yeyo ndi mutututu Aa itabalonzi kabaverira Watusimba ono mulenzi balabakira Watena kusoyamu bwembandaba Nenawe wali otuswaza kitunuli Naloza bwemugana nga ntandise Manja kuba mulemeza wanyweze nati Watamanyi wavao jojokola Kwekufuna kujamu nga naliokulu Watosa sambu senyo sonyo wanyabu Nalintereza charo bwembandaba Isira ya waka mugado mesesise Mesese na tewe ntavire ntaru Gajasivira wange jari yako Gajasivira wange jari ya moga Mugwana tuweze zage ndakoma Mabandu mbasa yoje mulinkumu Watu mwemutio kuswara ni mweru njia Neseru njia njumia ni wabawa iga Nalino msango fensa tuli Nasoka Pricila ngo mutebeze Kunganza ngandi kalenzi ngali okulu Na yene neku ya musinga kali Seva muku mwemanyiza yali ampisa Sise neku musinga anti yali amanyi Indipa wanyine ransula wandava Nange neku musinga nalimanyi Pricila ya mzala nengwevera Benane kutu singa nze amani Yuze Pricila sako sise Ngawe saze kuketi sabati mweraba Ngenze kufumba vijate muza nyisama ni nchasobora